National Unity Platform mu Uganda yonna omwaka oguwedde mu yakuteeka mu Buganda omwaka oguzeka gulese mu Busoga ate olunaku olwejjo yabadde ayogerako n'abali ba National Television Uganda basupa media Uganda yebagambye nti omwaka oguddako olukuŋŋaana lwe lumu alutwala mu West n'oguliddako abatwale mu bitundu ebirala bafusoja baliwo organize bategese okubeera nga baaniriza okulembeze kw'abantu Segera camera not clear kitufu asimule kwa nondaba Bobi somebody found somebody jumala kwa somebody jangu watia kuna kutuma usimule kamera ya kwenye asume para no comer agua thank you vai buerito high vai bu appetite eriwa guru vai bu wajite appetite eriwa guru ndiga mukurembeze vai bu appetite eriwa guru vibe wajite appetite wanguru nyonyo yokuwa kumkulembeze amanya na hiyo sala kaya tuweleza linda sala hiyo wale kuwela kumwe na majiriko alio kumpi alio wala wana musambi sambieko mjumanize umkulembeze na chika biri sato wakaya kwa hili kwa MUP and everywhere. Yes, the mighty party in the power, MUP. ladies and gentlemen, I recognize the presence of Mr. Nankulabye. Bobi live ku Shalom Television Uganda wale na matunda ku super media cha mkola cha kabi nasima okubawo okwa abasomi bajife mu ibangulilo ery'obufuzi abaana basomera muno school of leadership people power muli wa mansa mubire ku bantu bajetu we muli abaana okay thank you so much for coming namba abaana basoma byabufuzi mubangulilo ery'obufuzi erisinga okubagulamwa omulengedde omwogezi w'ekibiina waisa mufumbiro omulengedde omwogezi w'ekibiina waisa mufumbiro bagiyita Jinja Showgrounds bagiyita Jinja Showgrounds Magita Jinja Showgrounds. So, Lana, you
kubera akole nnyo alya nnyo nze bana abasajja betwagala okujjako mba bawanga kyakulabirako nze bulira banyigiriza ennyo ngamba singa tebaasibalo myaka etaano tebalivimbye myaka ana bwekyogamba bwe bajjira tewaliwo bantu bangi kugwanga kino naye bagamba baali 27 wano tuliwo bameka kitegeeza tusobola otuusa eggwanga lino sinnatandika no bannaye onalebo zaage onalebo waiswa chairman Nyanzi Swengere mwana kisima kyokka ne bammeeya mwenna abali wano mwebale mwana kutusembeza kuba ffe twalinga tetujja wano nga mwebutulabako misinde kuba abafala baali bateekawo wakati waffe nammwe sebo nga bitulwanaganya nga newe binaaba binaabakolako effujjo bisooka eno waffe mujje twagala mugende mukyankalanye abo abopozisoni batudde wali okitegeera naye njagala okubakakasa munnaayo okumanya gye tulaga tulaba era mwana kibanda kisima kyokka bino ebigambo naalibadde mbyogera nkulabako mwana kuba singa tewali ggwe tetwalikwataganye na bano bamasuuti kuba abafala baali batuterawo embeera nti bwe twesanga bugatto kuba tetaffe tumaleyo nesebo kati tuli wano tukirinze nammwe naye nga nabwe muli kampadebo temutweraliikirize namu temulaba nti gye tulaga kwoyitulabayo kuba abafala baali batukumira kweno ti tetulina okukwatagana nga bitwawulumutovola babitulabamu bakyali baffe betwagala ennyo ne bibayita bibawe esente tubanoomere okitegeera mwana bifala bitwagala tetukwatagana kuba lwe bigendo tufuga so tulina okumanya ne tutaliwa chansi kijje byagala kuba njagala mukimanye mwana guno mulembe gwaffe mubavubuka abali kuno tubonaabona lwawo abaniga okitegeera tubonaabona ku lwabo abantu sisita wange mwana tulina kubeeramu bubeezi okimanyi bano basisita baffe abasinga obasanganaye nga si bye baagala mwana naye banaffaawe bitutadde tulina kuyitamu nga tugobaŋŋana bugobaŋŋanyi lwaki bituteekako eyo embeera nga ffenna ekyokkola tukimanyi kyogamba nze naalize mu maaso gakumanyi nga njagala kwogera bigambo bino wabula Mr. President nkwebaza nkimanyi kwoli ku live webale kutugatta bannaye labisa leeta neyire bweyigize leeta ndoza mubiraba iwazo onalebondwawo okukulaba abamawulire mugaziwe mwana ize bana ekyagabinyo onalemugaziwe mwana so mbadde nkyabagamba bannaye abasajja batwawula singa tebatwawulamu amazima ga katonda tebatobola kutufuga wabula bayina teekeezi kututemamu na kutwavuwaza kyovula bwosobola okulaba abaana nga badduka okusena amafuta nabo nga bakimanyi nti gatta mwana naye tosobola kubanga wasiibye enjala ebyeddala mazima ga katonda nga tolinamu yadde bibiri nga amafuta ogalaba gayiika budi waddukire kanaano nebinika nga gyagenda okimiramu amafuta muve mu byokusaka ffenna e uganda obulamu bwaffe awo bifala we byabusa kuba fala bwakufukuuma ng'oliyala abanga akusindika okufa kuba obwavu bwe bukwekyayisa n'ogamba mwana wadde okubba kuttisa naye ate sigenda kukkiriza kufa njala kaŋŋenda afazaali nfiire embubbe okitegeera kakati wolaba ng'omuntu nga yeetwala mu kufa tebiyita mirembe waliwo eyankubidde naŋŋamba jje n'omwana walabi bafala abafiiridde ne mugamba gwe kidongo abalaba nga bafala kuba olunsonga mwana alabayo oli nakwata n'akaveera kagulina dduka asede ku mafuta afuneyo ng'oliita nga bbiri za mmeka kanaana naye ng'afiiridde kanaana so baganda bange abaana bejjinja saagala kulwa nnyo wano kuba ebigambo tubyogedde bingi abaana bejjinja mwana buli kimu kitandikira wano kuba n'amasanyalaze gatandikira wano ne gabuna eggwanga lyonna waya ku waya kyova olaba kino ekibiina bakiyita national unity platform
waya waya chetuagalo kula chiri chiti ize wekwata kuono nga mwana we Jinja gwekwata kuoli nawe kwata kuoli gega masanyalaze kata wabana tugenda labirire gwanga lino lyonna tulabirire na buli muntu bane mwebale nnyo mwebalire ddala sigenda asukka wano kulaba nda nezi yange Yeah, Oxizia Kumbe and the waiting time from now. His Excellency, the President of the Republic of Uganda, Robert Chabani Sentam, is going to be here with us anytime soon. Adanachi! I think we're going to get out of Jagara Mumwit. Muchimano Chikola. Muchi, being able to Chikola, and you're going to get out of Jagara Mumwit. Anytime from now, we'll be at the Kolachi. Okay.